Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo, Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda ate ezaala ensi ey'ewabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo bwe gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisuule muguluka weeyongere na bulamu bwo oba obikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akadde kano eva ew'omwoyo oba omulongo egenda bw'eti: mbalamusizaako mwenna abasamize bannange, abasamize abaagalwa, abo abakulembeze ab'enkyukakyuka mu mwezi guno ogwokubiri mu 2022. Abaagalwa, tujagambiza ku lwammwe ku lw'ebyo byonna bye mutuuseeko nga musenvula olugendo lwammwe, omugendo lwammwe olw'okulinnya mu nsi ey'okutaano oba omutendera ogwokutaano ogw'okwagala ogwo omulungi okuzaama. Abaagalwa, musobodde okubeera nga mutegeera kiki kye muli era kiki kye mwatondebwa okuba, era kiki omwana w'omuntu ng'awamu ky'ali. Musobodde okutegeera nti buli muntu ng'ekikula eky'omuntu kirina omwoyo ogutafaanagana na gwa mulala nga gulimu ettonde erya Katonda. Obwannamunigina obwo obutafaanagana na bwa mulala nga ttonde eryo ettukuvu eryo eryalondawo okubeera nga lyeyongera okubeera nga likula mu ntegeera laalyo, era nga ge magezi ago aga buli kintu kyonna, ago agayolesebwa mu bulamu bw'omuntu bw'abongera mu nsi ey'ebikwatibwako ebyokwewunda by'ensi. Abaagalwa, mu nsi eyaddala era mu nsi ey'emyoyo, ffenna ng'emyoyo egy'abantu mitukuvu era nga gituukiridde, nga giri ettonde ery'amazzi aga ssemayanja eya Katonda mu ntegeera ey'obutonzi bwonna. Twalondawo okubeera nga tujja mu mubiri guno ogwa kompyuta ey'obutonzi, biological computer, eyo emanyikiddwa ng'omubiri gwe tuliko, gwe tulimu, okusobola okubeera nga twambala ettumba, tusobole okubeera nga tuyita mu bulamu, obulamu obwo bwe tubadde tetubeera nabwo mu nsi yaffe ey'omu ggulu nga tuli myoyo. Abaagalwa, tuli bazira era nga tuli myoyo emizira nnyini ddala. Okubeera nga toyina bijjukizo bwa butuukuvu bwo byakwagala kwo nga kyekikula kyo, twasalawo okubeera nga tujja ku sseŋŋendo na ttimba, ensi etafaanaganira ddala ku kikula kyaffe ekituufu. Emibiri gyaffe, endowooza zaffe, ettumba lyaffe ke kakunizo akakola oba computer system eyo esobola okubeera ng'ewandiikibwa mu ngeri ennyangu era n'ebeera nga ebongebwa abo be twazaalibwa nabo mu ngeri gye baakulamu. Mu ngeri gye bazze beesigamyamu obulamu bwabwe, obukaawu bwabwe, ettumba lyabwe n'embeera yonna eyo gye tuzze tuwandikibwamu mu bantu abo be twazaalibwamu era mwe tuzze tukulira. Abaagalwa, kano kakunizo ka kizikiza. It is a puzzle of negativity. Luno lugendo, lugendo lwe tuzze tubonga mu ngeri etali nyangu, era nga twajja wano okusobola okubeera nga tutereeza bino. Abaagalwa, guno mulimu gwaffe okusobola okubeera nga twaŋŋanga ebyo byonna ebitusoomooza, tusobole okubeera nga tubiwangula era nga tubituula ku nfeete, era tusobole okubeera nga tweggyamu kimu ku kimu ku ebyo ebyekizikiza ebizze bitutwekebwamu era ebizze bituwandiikibwamu emigigi gyonna gye tuzze tubbulukuka mu mibiri egy'enjawulo. Abaagalwa, guno mulimu gwaffe okutegeera nti tewaliiwo kikyamu kyonna kyali kibaddewo, okusonyiwa buli kintu kyonna, era n'okubeera nga twesonyiwa ebyebyo byonna bye tuwuliriza nti si bituufu eri ffe era bikyamu eri ffe. Mu ngeri eno ne tweggyamu empuliriza y'ettumba lyaffe n'okusobola okubeera nga tuliwo amaanyi, naddala nga tuli mu mubiri guno ku sseŋŋendo natimba, tusobole okubeera nga tudda mu kwagala ekyo eky'amazima kye tuli. Abaagalwa, luno lugendo lw'abazira, era nga oli muzira nnyini ddala. Ggwe ng'omusamize oba light worker oyise mu biwonvu, mu kusoomoozebwa ng'okwekizikiza ogw'ensi eyokusatu, obadde okwagala eri abo abagwira mu ttaka eri abagwira erijjuddemu abantu ababayisa obubi, abantu abo ababalinnya ku nfeete n'endowooza zaabwe ez'ekizikiza, era ne babeera nga bababuusabuusa era nga babuuza ebibuuzo eri endaba yammwe ey'ebintu. Abaagalwa, kano ke kadde ke muzze mukolerera akaseera konna. Okuzuukusibwa kw'omwana w'omuntu ogw'omuggundu guli mu mikono gyammwe akaseera kano. Amazima eri omwana w'omuntu ku ly'obulimba gwonna bwe bazze bamuteekamu butandise okubeera nga bugwa. Amayengo ku sseŋŋendo natimba geeyongedde okubeera nga gayimusibwa, era ng'omwana w'omuntu yeeyongedde okubeera ng'asenvula okuva mu mayengo ag'okutya okudda mu mayengo ag'okwagala. Abaagalwa, kati mumanyi amazima kiki kye kitegeeza okwagala okutaliiko bukwakkulizo, okwagala okwo okuwulira munda mu mutima gwo. Okwagala okwo tekwategekebwa eri omuntu omu oba ekikolwa ekimu. Okwagala okwo tekwategekebwa mu kadde katono ate osobole okubeera nga owalana oba okyawa abalala. Nedda, okwagala okwo kuli kwagala nga bwe kuli. Abaagalwa, eno mpulira, ntegeera era nkola y'empulira y'ekikula kyo okubeera ng'owulira ng'oli mu ddembe era mu ssanyu. Okwagala kuliŋŋanga era kutuddemu omugga ogw'empulira ennungi eyo ekuvaamu ggwe, era n'empulira eyo ey'ekisa, empulira esonyiwa, empulira ey'amazima, empulira ey'okutegeera amazima go Empulira eyo ekuyamba okugenda ebuziba n'omanya ensi ye ey'omunda n'okubeera nga oyina ssenga w'omutima n'ebintu ebingi ebiri mu kkoowe lyerimu, ebintu ebirungi era ebitukuvu. Omwagalwa, omanyi kati kiki kye kitegeeza okubeera mu nsi ey'okusatu etuddemu okutya, ensi eyo etudde mu bunnya obw'empulira ey'ekizikiza. Omwagalwa, era mmanyi nti omanyi kiki kye kitegeeza ku lw'amayengo ag'okwagala n'empulira eyo ey'okutegeera nti osaanidde era nga oli oli kitonde ekiva mu butukuvu obulungi obw'ensi. Omwagalwa, bwe buno obuziba obugenda okubeera nga bukuwambaatira n'eddembe eryo eritagenda kubeera nga likuyiwa mu bulamu bwo, nga newankubadde oli wano mu kadde kano tukyateekebwako era tukyakosebwa ebigambo ebyo eby'okutya n'ebikolwa eby'okutya n'okusoomoozebwa n'okusongamu enkwe ennwe eri abo bonna abakyatambulira mu nsi ey'okutya ey'okusatu. Ebyo byonna ebikolwa bye bakola tebitudde mu kwagala. Ebikolwa by'abaganda baffe tebikoowoola kwagala, birumya kubanga biringanga akasaale, bibateeka mu kinnya eky'okwetimaya n'okulowooza nti tebasaanidde nga bali mu bulamu buno obwa sseŋŋendo na ttimba ekiseera kyonna bwe bayagala okubeera nga babutuwa naffe tubutambuliremu. Omutendera oba ensi ey'okusatu temanyi kiki kye bayita kwagala na kubeera na kisa. Empulira ey'enge n'ey'effutwa y'engeri eyo etambulira mu mimwa gy'abatonze abasinga abennyikira mu nsi eno ey'okusatu. Bawandiikibwa nnyo okubeera nga beeyisa mu ngeri ey'ekizikiza, balumya, tebaagala, bo bennyini tebeeyagala era tebaagala na balala. Buli kiseera babeera banoonya kwagala mu bifo ebikyamu era nga banoonya okwagala mu ngeri enkyamu. Kubanga tuli mu nsi eyo, buli kiseera tuteekebwako empulira zaabwe ezo ezibeera zitwetoolodde ne zibeera nga ziyingira mu nsi yaffe. Abaagalwa, kano kaseera kutegeera mazima osobole okubeera nga oteekako okwagala kwo kusobole okubeera nga kutambulira mu ggwe mu ngeri ey'eddembe. Tutuuse mu kaseera kano ak'okusobola okubeera nga olondawo kiki eky'okukola. Abaagalwa, amaanyi era amayengo ag'okwagala gasobola okubeera amagezi agasobola okubeera nga gakuluŋŋamya ggwe kennyini n'eri kinnoomu n'eri muganda wo yenna. Okwagala ge maanyi gokka agali mu nsi. Amazima ge maanyi agasingamu amaanyi ennyo mu butonzi bwonna, era ng'osobola okulondawo okubeera nga osaasaanya okwagala kuno, amaanyi ago akaseera konna. Abaagalwa, kino osobola kukikola ng'okozesa ekiruubirirwa kyo. Lowooza ku muntu oba ku bantu ng'obaweereza okwagala. Teebereza mu bwongo bwo ng'okola ekiruubirirwa ekyo. Teebereza nga ejjengo ly'okwagala liva mu mutima gwo ligenda eri abantu abo. Teekawo ekiruubirirwa kyo eky'okuweereza okwagala n'empulira eyo. Empulira eyo ennungi esobole okubeera nga gubeera omugga oguva mu mubiri gwo. Mu ngeri eyo ojja kwesanga ku mutendera ogw'ensi ey'okusatu, osobole okubeera ng'oli bumu n'ekikula ky'obwakatonda bwo n'ekikula eky'ensibuko y'obutonzi bwonna. Abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti bintu bingi nnyo ebiri mu nsi ey'okutaano, ebintu ebyo ebyebongera era ebitambulira mu bitonde ebibeera mu nsi eyo ey'okutaano gye tugendamu. Abaagalwa, mugenda kubeera n'entambula empewufu, entambula ebawa essanyu n'eddembe munda mu mmwe. Eddembe eryo erikattira munda mu mmwe era ne lisobola okubeera nga liyamba okubeera nga mubonga obulamu bwammwe mu ngeri ey'ekikula kyammwe eky'omwoyo gwammwe ogutudde mu mutima. Omwagalwa, ojja kwesanga ng'oli wa kisa era ojja kusobola okubeera ng'otegeera abo bonna abakulumya, baganda baabo bonna abakusongamu ennwe. Ojja kutegeera nti bakwatiddwa mu mayengo ago ag'okutya, ag'enge, ag'effutwa, ag'omululu. Mu ngeri eno tojja kubeera nga obaddamu. You will be non-reactive. Ebyo byonna bye banaakusongamu ennwe bibeera biraga nti bayaayaanira kwagala. Era nga nkutegeeza, era nga tuyagala tukutegeeze nti bajja kuwulirwa. Kwe obutaddamu eri kusoomoozebwa kwabwe n'okubeera ng'obawuliriza mu ngeri ey'obukkakkamu, ng'okozesa amayengo ag'okwagala ag'ebigambo byo. Gano gajja kusensera munda mu bo, gajja kuleeta obukkakkamu munda mu bo, gajja kuleeta ekyokuddibwamu okusobola okubeera nga bayaayaana n'okutegeera kwagala yaani. Ebigambo ebyo biriŋŋanga bwe bitiwamanga nti nkuwuliriza, nkutegeera. Ekyo kyandiba nga kizibu. Ebigambo nga bwe bityo bijja kubakkakkanya. Abaagalwa, tusaba muwulirize okusaba kwabwe. Abaagalwa, waliwo amayengo mangi nnyo akaseera kano agayimuse era nga gasobola okubayambako okubeera nga mukkakkana n'okukkakkanya bannammwe. Era mu ngeri eno bajja kusobola okubeera nga batandika okuva mu mayengo ag'okutya, kubanga babeera bakwatiddwa okwagala. Basobodde okubeera nga bawulira amayengo ago. Abaagalwa, mmwe ng'abasamize, ba light workers era ba well showers, kyekyo ekyabaleeta wano ku Sseŋŋendo Nattimba okusobola okubeera nga mutuukiriza. Abaagalwa, mujja kuteeka akamwenyumwenyu ku ebyo byonna okusoomoozebwa okujja okubeera nga kuva eri baganda bammwe bwe banaawulira ebigambo byammwe ebibazzaamu amaanyi. We banaalaba obukkakkamu obwo obubalimu ne mu nneeyisa yammwe ne mu ggoowo lye munaateeka mu bigambo byammwe. Omwagalwa, kubanga ggwe oweereza okwagala era ng'okozesa ebigambo ebyo ebikkakkamu n'okubeera ow'ekisa n'okutegeera, wajja kubeerawo essanyu. Mu ngeri eno kijja kuggulawo omutima. Mu ngeri eno omutima gw'abaganda baffe gujja kubeera nga guggyibwamu amayengo ago ag'ekizikiza era agattumba. Omwagalwa, weereza kwagala, weereza ebigambo ebirungi, weereza amagezi go, weereza amayengo ago ag'okwagala ng'ekirabo eri baganda bo n'eri ggwe kennyini. Okuweereza okwagala eri abo bonna abayita mu bulamu obutali bwa museete, ekyo kikula kyammwe ekinaateekawo enkyukakyuka era ekinaasobola okubeera nga kikyusa amayengo agatudde ku sseŋŋendo yonna. Kye weetaaga omwagalwa, weetaaga kukola kiruubirirwa ekyo ekyokwagala, your intention of love. Abaagalwa, muli ku mutendera ogw'amayengo ago ageetaagisa okubeera nga mumanya n'okutegeera nti muyina okuteekako okwagala okutudde munda mu ggwe, okwagala okutudde munda mu mmwe. Ye abaagalwa, temuyina kukyawa kizikiza. Tuddamu, temuyina kukyawa kizikiza, temuyina kulwanirira ddembe na kwagala, kubanga buli w'okola kino obeera weesuula mu mayengo ag'ekizikiza. Tosobola kubeera mu mayengo g'okwagala ng'olina ebirowoozo ebijjuddemu enge n'obukyawu. Tosobola kubeera na kiruubirirwa kya kwagala ng'olina ebirowoozo ebyenge eri abalala. Abaagalwa, salawo okole okwagala n'eddembe, obeere mu bumu obwo, owulirize eddoboozi lyo ery'ekisa, okozese ebigambo byo ebyo ebiyimusa okusobola okubeera nga biyita abo bonna ababeera bakwetoolodde, abo bonna abeetaaga obuyambi bwo okusobola okubeera nga bava mu kizikiza ekyo ekyali kyamaamira ensi yaabwe. Omwagalwa, naawe kennyini weeweereze okwagala. Kola ekiruubirira ekyokwagala eri ggwe kennyini, kubanga tosobola kwagala balala paka nga naawe weeyagadde. Tuddamu, tosobola kwagala balala paka nga naawe weeyagadde. Bw'obeera tokoze ekyo tebakiyita kwagala, kubanga oli mwana mutukuvu owa Katonda, oli ttonde ery'omutonzi era nga otuukiridde mu kubonga kw'olugendo lwo olw'obuzira mw'oyita ku sseŋŋendo essomero lino Nattimba erijjuddemu ebisoomooza ku lw'okuyiga kwo. Abaagalwa, mugenda mudda mu kwagala, okugabana kwagala kuno n'okusobola okubeera nga muyimusa amayengo ag'abaganda bammwe, ag'abaganda baffe abo abakyebase. Mu bulamu bwaffe obwa Sseŋŋendo Natimba, twakkiriza ettumba ery'omululu okutulinnya ku nfeete. Kubanga ebiseera ebisinga libeera lirowooza nti lye livaamu essanyu, nti okubeera n'obuyinza, okufuga ensimbi n'ebyokwewunda by'ensi nti mwe muvaamu essanyu. Naye nga si bwe kiri. Essanyu erya ddala, eddembe erya ddala liva mu kuwa, mu kuwa okwagala nga toyina ky'osuubira kuva eri ekyo ky'owa okwagala okwo. Buli w'owa obwereere nga toyina ky'osuubira, ekyo kyennyini ky'obeera ogabye kikomawo eri ggwe. Omwagalwa, tuyagala tubayozeeyoze ku lw'olugendo luno lwe muli mulimu olutuddemu obuwonvu n'obukko. Museŋŋendo Natimba ono abadde ajjuddemu ekizikiza nti lunaatera okubeera nga lutuuka ku kukomekkerezo yaalwo. Ekiruubirirwa eky'okwagala kyo okusalawo okwo okubeera okwagala n'okubeera nga oyimusa amayengo ag'okwagala ge gagenda okubeera nga gakuyamba mu kaseera kano okulondawo otuule mu kikula kyo eky'amaanyi go amatuufu. Abagalwa, mwenna abasamize ba light workers, kyekyo kye mwajja era kye mutuukiriza akaseera kano ekyabaleeta okubeera nga mutuukiriza okukomyawo okwagala okutali kwa bulimba kwe baabaguza wano, era nga kujjuddemu ebirungi ebinnonogo. Era nga njagala mbategeeze nti ebirungi bijja. Ye ebirungi bijja. Yes, the best is yet to come. Ebigambo bino biva eri omwoyo wange, mulongo wange, nga buli mwoyo gwonna guyina ekikula kyekimu ekikwatagana wamu ne Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe.